Miruka esaza lyechagwe lituuzizza abaami b'emiruka egikola essaza lino nga giwerera ddala emiruka 8 wabula nga batuuzizzaako emiruka 4. Enteekateeka eno egendereddwamu okujjuza ebifo mu buweereza bwa Kabaka mu ssaza lino ng'emikolo giyindidde mu miruka egiwerako mu ssaza lyechagwe. Sekibobo era ejja Lubanga Mulebya yakulembeddemu okutuuza abaami bano nga mubaddemu emiruka egiri mu ggombolola y'eggoma Mituba 9 nga wano abaami b'emiruka okubadde Seeta ne Nantabuulirirwa bakubye ebirayiro byabwe mu butongole. Mulinda Jokwas Michael muzukulu wa Kayira yeddire Mbogo neya manti nja kuba muulize eri Ssaabasajja Kabaka era nja kugondera ebiragiro bye byonna Katonda nga ye mubeezi wange. Ebitundu owessaza n'abamiruka be bano okubadde Kenneth Katumba Lwere ne Paulo Kizito oluvannyuma beeyamye oluvannyuma lw'okuba ebiragiro byabwe basiimye okubalondayo mu bangi okusobola okukulembera abantu ba Kabaka mu miruka gyabwe gye batandise obuweereza mu butongole. Ebyo bye tukubye tetubikubye kubeera kubisuula wali tumanyi bulungi nnyo era tugenda kugoberera ennambika eva waggulu ey'obwakabaka nga tuweereza seba abantu seba oji olw'okusinziira eyo wala n'alengerera eyo n'alonda ffe tubeere abaweereza gye muli ate ng'emulimu guno yaffe bennyini ffe tulina okukola abantu bajja kuva bunaayira ate bajje baweereze. Ye omwami atwala eggombolola y'eggoma Mituba 9 Frederick Mulamba abakuutidde okulambula abataka abasangibwa mu miruka gyabwe n'ekigerere ky'okunyweza enkolagana yaabwe nabo. Era abantu kye mbasaba kwe kuba nti enkiiko zijjula n'abaami abatongole emirimu gijja kwanguwa ate n'okulambula abataka basanyuka nnyo nga wana yongiro chika kasajuzi sechimu huu wa wada alambula buli wetu watu ukanga mtu sanyuka nyo atene tuwafunamu ebigambo bingi bitubadde tetumanyi. Ekibobo era ijja boogere Lubanga Mulebya abasabye obutakola bintu biswaza bwa Kabaka nga baweereza abantu baabwe. Musaabasajja mpwe abantu ensangi zino baseseetuse nnyo musanga omusajja nga Muganda katugeze nga bamuyita Musisi abamu babayita b'amayanja ng'oluusi ali myaka 5-6 taata we Musoke atudde ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka olw'emigaati egijjudde abantu n'omulugube nayagala nayongera ebigambo ebivoola namulondo ebyensi tebitumalaamu tulemukiranga ebunyolo ng'atali ddawa njagala kubasaba bino ebintu tubigabanga ebyolwalaato temujyangamu Ssaabasajja enkwe. Mulebya abakuutidde okutwala enjiri ya Ssaabasajja Kabaka ey'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya naddala mu baami ng'egisigadde bagenda kugituuza mu Januari w'omwaka ogujja. Kimanye bulungi Ssaabasajja musaale nnyo mu kulwanyisa akawuka ka Mukenenya abaana baffe tubabuulirire nnyo Mukenenya gyali atta Mukenenya tebamunywera mu mazzi abaana mbagambe Mukenenya waakola ki waayita tubatangire n'alina Mukenenya nga yamufuna mbutali kiyagalire tubabudde ebudde tulime babuola tulime basusula.